Tubalamusiza banyabo ne basebo abalayi baffe ba New Bizonto tubategeeza ntutekayo waka waffe ku YouTube channel yaffe gyebayita New Bizonto buli lunaku tutekayo waka buli lunaku era tubebaza okutulaba mu sharinge mugabane ne ku Facebook page yaffe bagita New Bizonto sebo buza kubatulaba abatulaba mwenna n'abatukubira ku mutu gwa New Bizonto ne ku Facebook mbalamusizaako mu nyalya mukama Facebook shirinda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sina tenyinza kubasabira okuleka mukama okubawa obuwangazi n'okubawa omukisa n'emirembe gye babukaleko yonna gye musinzira okubanga mutulaba wano n'emitala w'amayanja olwaleero olunaku lwanjawulo banyabo ne basebe batulaba nga tubategeeza nti bwebulaba nga tutudde bwe tuti wabeerawo ensonga ey'enjawulo n'olwekyo sebo nzize nga neemulugunya ekindeese wano walabye omukutu oba omukolo okuli basenga nga basajja nga beesibye Gomesi omukolo ogwo n'ebifaananyi ebyo byatambudde nnyo ddala ku social media era nange nabirabye nenfunamu okunyolwa okw'amaanyi agosimawe mupirano okw'amaanyi nti omuntu nga musajja mukulu ne bwe kuba kunoonya ssente ani yaleese ekiteeso ekyo twandibadde twawula kyebayita okuzanyeekiriza ofuna bulungi mu mikolo egyo ebyobuwangwa mubaamu okuzanyeekiriza ekitali kibi okusinziira ku nsi weetuuse naye bwe kijjamu nti ate kivudde kubanga kuzanyeekiriza ng'ojja kusanga osobola osanga mu kuzanyiikiriza omusajja nga ayimba oluyimba lw'ekikazi ng'ayambadde kikazi mukuzanyiikiriza naye ate okusanga omusajja ng'ayambadde Gomesi nga senga bajje babuuzaabako mujje mubuuzaabako okwesittala kw'amaanyi nnyo era wano wenjagala okusabira ensi ezuukukire wano basebo ne bannyabo buli twagala okuba nga abawummula n'okubaako kye tugamba tusooke tulindeko ate tulaba nga ensi eyongera kugenda nga negwenyuka basebo ne banyabo ebbanga ddene tubala emyaka 15 ng'ensi etambulira mu bulimba obulimba obwo bwogezako okubujjayo abamu bakulaba bubi naddala bannaddiini kubanga ebintu ebimu biba bibanyingira munda naye ate bwe tulaba bino ebintu ebibaawo biba bijja kutuleetera okwagala okuvaayo okubikula abantu bategeere ekituufu kiyambeko okwongezayo ku bbanga ly'okuteekawo enkomerero ensi eno obuwangwa n'ennono kintu kikulu olunaku lwajjo walabye mu paalamenti nga minisita w'ebyentambula Jeno Katumba Wamala agenze mu paalamenti agamba nti mu bitundu by'empigi waliwo omuti abaana ab'effumbe bagamba nti omuti guno guli we bagala okuteeka oluguudo naye omuti guno abannyini kika bagambye nti ogwo gujjawo nabukalu omusango oguliwo baagala basooke bamale okuguwongerera bajjewo omuti ogwo era kyazze mu paalamenti nga bali baagala obukadde 500 naye paalamenti gegamba nti egenda bawa obukadde 4 bagujjewo kati bwe kibanga ensonga esobola okutuuka tukiveeko kyonna obutakiteeka nnyo ku mulamwa naye bwe banga paalamenti esobola okuba nga etuula basalirewo omuti bwe bandibadde bakozesa ekifuba kitegeeza bulungi gweolina kubeeramu na bwongo obugamba nti wano wateekwa okuba nga waliwo omuliro lwaki waliwo omukka kitegeeza waliwo ensonga twayogerako nti buli ggwanga lyolaba ku nsi na buli muntu ensi erina obuwangwa bwayo n'obuwangwa obw'enjawulo naye obuwangwa obwammwe obw'okwanjula okukola emikolo tewali musajja asobola kwesiba Gomesi najja abuuze nga senga si mu Buganda yokka si mu Ankole yokka si mu Acholi yokka tewali buwangwa bwa nsi buteekawo mbeera ya musajja bannanga tuba tutandise okufuuka agasajjalala agasajjasajja oba ofuuse okufuuka ekisajjasajja mu nsi yaffe eno basebo ne bannyabo tukkirize oba tugaane twetaaga okutereeza ensi kizibu okutereeza ensi neeterera ddala nga bwe yali naye waliwo ate otateekeddwa kubuuka ebintu bingi ne pulojekiti z'amaanyi nga ziteekebwamu ssente era nga bwokera ku nkya n'obuvayo otandika okuziŋŋanga otandika okulabibwanga omuntu omubi ebyo byonna biva ku butategeera bwa Katonda ekyo kyemulabye abasajja abagenze ku mukolo kiddayo ku butamanya bwa Katonda bwa nsi nti teyali nsobi Katonda kusooka kutonda musajja nga naye akimanyi nti Musa alimala n'atonda omukazi teyali nsobi Katonda yandibadde addira omusajja oyo y'omu nga yazaala naye yasalawo n'akijjawo n'ateekawo embeera nga ajja kulonda omukazi ng'ajja obuvunaanyizibwa ku kuzaala wabula ng'ate omusajja yali vunaanyizibwa ku bizaaliddwa omukyalo ono naye abakyalo obutamanya buvunaanyizibwa bwammwe
kyekireetedde abasajja nabo obutamanya buvunaanyizibwa bwabwe ng'abakyala beefuula abasajja nti buli bwe weefuula omusajja ngamaye kati nze nkole nange kantuuke kantuule ntunule omukyala omugamba munnaayo ogenda naye omwana muleka ganje sireka mwana wange kati naye nga waani byonna pulojekiti byonna ebintu bipange naye mwe omutaabuuke kutegeera amazima nti kino kyapangibwa bwe kiti ndi kati tubala emyaka 1500 kasookedde obwakatonda bwammwe bugibwawo mwalabako gye nomuhoozi emabegaawo ng'ayogera ku kigambo bucwezi ekigambo bucwezi si kyakuzannya kigambo kituufu era kirina obuzito ekigambo buganda n'obwobusangwa bwabwo nakyo si kyakuzannyo ebyo ebintu byonna buyinza ekyawula nti amawanga buli gwanga baaliwanga mu mpanga yaalyo mu bwakatonda tewali alina buyinza ku bwakatonda wabula ffe abantu nkugamba ebigambo bino mwami Kivumbi nti katonda ne bwali bagenda kukolera ebyamagero ku nsi tebigenda kuva mu bbanga bikwekkateko ebyawo amagero agenda bikola ng'abiyisa mu bantu katonda bw'aba ali munda mu ggwe teweetaaga kulwana nnyo mu bintu bye yatonda teweetaaga kulwana kati bwe munaazuula amanyi g'obwakatonda kigenda kubawa eddembe kigenda kubawa amaanyi kigenda kubawa okuzibuka tosobola kera kumakya kukola kintu nti oli musajja ne bwe ziba onoonya ssente tikaŋŋende nfuuke essenga olaba nokubeera musenga omupangisa era tekikyamu kubanga si wammwe naye era mujjukire nti okubanga famire zammwe tezikwatagana nagwo gwali mupango era nga nakati tukyatambula bassebo ne bannyabo tukakiddwa okuva n'olwaleero ate okuzzaawo pulogulaamu zino ez'okubasomesa mwe buma temukutte akiri abaana bo basobola okukola ki okukwata tugenda kubawa kye bayita omwenkanonkano kubanga pulojekiti nene tugenda bawa kye bayita omwenkanonkano mukitegeere lwaki baakireeta kyama kye ekyali emabega w'omwenkanonkano era pulojekiti y'omwenkanonkano eyo ye yatuusizza ekyo kye mulaba olwaleero okubanga abasajja abambadde Gomesi ne bajja ku mukolo bassebo ne bannyabo ekyo kye bayita omwenkanonkano n'ebirala bijja omwenkanonkano gwe gulimu ekintu kyolaba olwaleero nga abaana ab'obuwala tebakyafumbirwa basajja wabula bagenda mu malabalatole ne bafunamu enkwanso ne baziwakisa agenda nafuna enkwanso ogendayo kati nga ggwe ne bakukamula bwe bamala okukamula enkwanso ezo n'osasulwa akasente nti emitwalo 3 kati omuwala naye n'agenda n'asomako nti zino zaani ziza Ssaabakaaki Peter akasajja ako nkamanyi ti zino za Kivumbi Godfrey jajja Zonto nti oyo musajja mmumanyi n'asasulayo ssente ne bawakisa enkwanso ezo ne bazaalamu omwana nti omwana oyo aba avunanyizibwa ku mukyala kitegeeza ki nti omwenkanonkano gwajja kusaanyawo n'ebika tebigenda kusigalawo onfuna gye tulaga omwana bagenda mutuumaani basanga eri mu kataasa era y'omwana g'ogenda okusanga ng'amanya ge ye Jane Chosen Brick talina gyava talina buvo talina buddo bino ebintu byetwogerako gyebiri evidence weeri tayinza tuyamba abateekeko okukola ebyo ne bafa katonda bw'aba akola ebintu byenkiddamu akozesa bantu ekkubo lyerimu ne sitaani lyakozesa muddidde ensi mugigabudde sitaani agyefunze mutegeere obwakatonda obuli mummwe abantu ti katonda byonna byakola abikola asinzira mummwe bantu nze nja kugamba ebigambo byange bingi olunaku olwaleero ebizibu bingi ebitambuza ensi eno serebu n'ebitambuza abantu abali ku mukutu guno njagala kuwa bujulizi njagala nkugamba amazima njagala abantu babeffeya ne bw'oba toli muganda ne bw'oba oli muteeso ne bw'oba oli mukyoli ne bw'oba oli mulango ne bw'oba oli mulugwala ne bw'oba oli mudama ne bw'oba oli musamya ne bw'oba oli musoga ne bw'oba oli mukiga ne bw'oba oli munankole ne bw'oba oli mutoolo bantu bameka ku mmwe nga ddala bwe weebaka oba mu bulamu bwo nga tofunangako kintu kinyigiriza wali webaseeko kati kanyogere naye wali webaseeko n'obeerawo n'owulira ng'ekintu ekikunyiga omutwe nga tojjaawo omutwe wansi wali okifunyeeko abatulaba njagala mwogera amazima nga mukomentinga wali ofunyeeko ku mbeera ng'olina ekintu nga kikunyiga bwe kiti wansi nga kikunyigiriza naye nga kikunyigiriza olinga alaba olinga tolaba bw'obanga wali olabe ku kintu ekyo njagala tutandike pulogulaamu zino abantu basobole okutegeera amazima nti bw'oba wali ofunye ku kintu ekyo tegeera butegeezi nti waliwo ekizibu mu bw'obwakatonda bw'ensi bino byonna nga tugenda obyogera n'obbikuba kikye tulina okutereza kikye tulina okugonjoola olunaku olwaleero kino nkigamba nsi yonna kino nkigamba Buganda bwonna kigamba obucwezi bwonna musituke kyekaseera
tulwanirire ensi kuba kati ensi etuuse okugenda mu byakatonda muyina obuwangwa bwammwe gye kubanga tutuusaawo tewali kuzanya basebo ne banyabo tetugenda kuteeka wano bwewusa bwewuguufu obwo buwumba tuutu bugwagwa kutuuka kusa lifaananako bwe lityo nedda ensi kati efudde famire tezikwatagana famire eyasikira nyammwe naye takyateesa eyasikira kitammwe tateesa agamba ngambye wabula takyagamba nti kabanange twogedde tutya famire zasaanawo famire okusaanawo awo nabwe tutuuse ekigambo mwenkanonkano kyekivuddeko leenya kyekireese ettabu nsaba mukkirize olw'obufunda bw'obudde tukube empangi mukkirize mwandize puroguramu eno bwe tugamba nti kati comedy let it be comedy bwe tugamba nti kusomesa kube kusomesa tusaba tukwatagane tutambuze emirimu gino mu bwakatonda tuvumirire ekyakoleddwa era tugamba abantu abatandise omuzi ogwo ogw'okuleeta abasajja okuba basenga mu kikomi n'okupangisa basenga mu kikomi Katikkiro w'ekitiibwa Peter Charles Mayiga yakirwanako emabega kaawe olaba ng'agezaako okulungamya emikolo gino abagirungamya babe nga bateekawo engeri ennungamu entuufu gye tusobola okutambuzamu emirimu gino. Nti waliwo abamu nga tufundikira waliwo abamu nga balaba nti ewaabwe wabi ewaabwe wakyavu ne basalawo bakolere emikolo awalala awatali waabwe kyokka nga maama we ne taata we bali wano n'atuuka n'opangisa ne maama ne taata afune abaakabi bwe tulabangako nti omukotazi n'ekifaananyi bwekiri nga yemuko ebyo tugenda kubakubira ekintu ekyo mutegere obutuufu bwakyo bannamateeka tubaaniriza tujja kuleppuka mpolampola mukama abakuume tunaddamu nate